Minisita Mbezo w'amazzi n'obutondebwensi era mubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kalungu Aisha Sekindi awanjagidde amasomero okukola nga bwe gasobola okulaba nga gatendeka abayizi okukuuma obutondebwensi bino byonna nga byogeredde ku ssomo lya St. Teresa Bwanda. Ebintu byonna ebikoleddwa ebisinga bitaasa obutondebwensi. Bw'okwata ensawo eri gye ntutte esingako ku bag ne bw'ekataba kaveera naye ya leather. Minister Sekindi yeebazizza amasomero ga bannaddiini agafubye okugunjula abaana b'eggwanga nga bajjuvu n'ategeeza nti omwana bw'ava mu bbangulirro nga si mujjuvu yabonyaabonya ekyalo. Omuntu atuukiriddeyo y'alina empisa, omuntu atuukiridde toyinza kuba na mpisa nga tolina Mukama, ate ne mumagezi g'ensi omuntu ne mumutendeka okubeera mu mwoyo n'omubiri nga mujjuvu. Akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Kalungu Suvia Nakanwaje akubiriza abazadde okuweerera abaana mu busomesa nga lwe bajja okulya ku nsimbi za gavumenti kubanga abasomesa beetaagisa nnyo mu ggwanga. Bw'oba oweerera ekyangwe ennyo okutuusa omwana wo n'akola mu gavumenti muweerere mu busomesa. Buli lujja bandibaddemu omusomesa. Omukulu w'essomo lya St. Teresa Bwanda Primary School Sister Kyakuwadde Betty mwennyamivu olw'abazadde abayigiriza abaana emize ne batuuka n'okugitwala ku masomero ekibawadde okusoomoozebwa okw'amaanyi nga basomesa. Nze maama eka akola kino na kino, tetaata eka akola kino na kino, omwana n'ayigira ddala obuyaayi naye nga kuva ku muzadde, ate kati bwe twabeera mu COVID ne kujalagira omwana n'amanya nti atambulira ku kikumi bw'otootunula musikolaki. Nsaba tuyambagane tugunjule omwana. Tuteekwa obutakoma ku kimu kyokka kya kutoola butoozi nsimbi, naye tufube ne ku kigambo eky'okugunjula abaana naddala mu ddiini ate ne mu mpisa. Mu ngeri y'emu, Sister Kyakuwadde agamba bafubye okutendeka abayizi ebyemikono mu bintu ebikuuma obutonde bw'ensi kyokka nga bakyalina okusoomoozebwa olw'abazadde abataagala kubayambako. Tukubira omulanga tubasaba ebyetaago ebikozesebwa mu bituwe. Ebyayi, obukeedo, n'ebirala byonna ebikola ki ebigenderako fetuli beetegefu okukola omulimu. Stella Nandawula ne Katoko, BBS Terefaina gy'otobadde.